Mu mwaka gwa 2000 disitulikiti y'e Sironko yatondebwawo okusalibwa kuva ku Mbale era netandika okukola nga lumu Kasambula omwaka ogwo gwa 2000. Okusalibwa kwa disitulikiti eno empya kwatondawo constituencies empya omwajjira n'eya Budadili West. Olw'okuba okulonda kwa bonna okw'omwaka ogwa 2001 kwali kusembedde, Nathan Nandala Mafaabi guno yagulabanga omukisa okwesimbawo okukiikirira abantu bano, ekirowoozo n'akiguza abantu bano nabo abataali babi ne bamwesiga okubakiikirira. Okuva olwo n'okutuuka olunaku olwaleero wabadde tewannabaawo omuntu alina mbavu okumusiguukulula mu kifo kino, okutuuka ye kennyini lwe yeesiimidde ekifo kino n'akyerekereza nga mu kaseera kano ali mu kutalaaga bitundu bya ggwanga eby'enjawulo okumatiza bannayuganda bonna nti bamukwase enkasi asobole okuwungula Uganda agituuse mu kwesiima. Olunaku olwaleero Nandala Mafaabi ng'awumuzzaamu kakuyegewe tuwuubyeko olubu lw'ekigere mu kitundu kino kyakiikiridde okumala emyaka 25 okumanya abalonzi kye balowooza ku buweereza bwe. Wadde najja wano ne mumubuuza toyi gye mwasimako wano eriwa, nammwe mulaba muli wano wonna teri toyi, tekulina wadde ekuba wadde n'eri, waliwo eriva wano ne ligenda Walasi kungulu ku tekeniko, yaaya bw'ogenda n'ekigere toyita. Nathan Nandala Mafaabi yagezaako omwaka oguwedde nakola monitoring. Yakuja naita bakansala zibona ku district, naita chairman, naita bano ba MPs abasigadde bona, ne tukola monitoring. That is oversight. That is his role. Mu kwetegereza ennyo tukizudde ng'abalonzi abamu bagamba nti Nandala Mafaabi abadde muzira waabwe okumala emyaka 25 wadde ng'abalala balumiriza nti emyaka 25 gy'amaze ng'omubaka byakoze bitono ddala. Myaka 25 naye ngenda bange waffe ne Bugisu constituency gyakiikirira mu parliament ngaffe tuli basinga lujuju. Ensonga y'emmwanyi mu kitundu kino wadde nga waliwo abagamba nti agikutte bulungi, kyokka waliwo abalumiriza nti adibaze endibage. Saawa eno tuliwulira nti BCU ettaka liriko Industrial Gund Park balitunda nga naye atugamba ataliiko. Jona mulabye ku simu ettaka balitunda ye yaliwa. Ensonga y'okufuna omuntu agenda okudda mu bigere ebyo ku lw'ekibiina ki FDC, abalonzi bagamba nti Nandala Mafaabi yagikutte bubi ekiviiriddeko n'ekibiina okujjamu enjawukana mu kitundu kino. Nandala saa zino kati agenze ali president, naye saa zino atulekedde muntu, omuntu gyakulekedde bamuyita na Magombe Reverend Jackson, ye MP agenda okuddako. Abantu abeesowoddeyo okuvuganya ku ntebe y'obubaka bwa Paalamenti okukiikirira ekitundu kino ekya Budadili West basoba mu 15, kyokka nga FDC yasimbyewo Reverend Jackson Magombe abadde omuyambi wa Nathan Nandala Mafaabi okumala emyaka 25, kyokka nga waliwo bannakibiina abagamba nti si yali agwanidde nga kye kyaviirako ne Godfrey Wanyoto munnakibiina kya FDC okwesimbawo obwannamunigina. Bonna bano beesimbye bonna mbamanyi, sina gisimanyi. Naye ndaba Reverend Magombe kwabo bembadde nabo benkoze naye y'omuntu asaana okubeera MP wa Budadili West. Amanye emirimu gye, agikola bulungi era byonna abikola ng'atya Katonda. Naye yayimirira eri Kampala n'atugamba nti mulondooli gwayagala. Essaawa tebatatusalirawo nti twagala guda. Yandize mu community n'abuuza abantu. Reverend Jackson Magombe agamba nti Nandala Mafaabi buli kyabadde agwanidde okukola ng'omubaka wa Paalamenti akikoledde abalonzi era nti naye wano wagenda okutandikira okusobola okutwala ekitundu kino mu maaso. So Budadili West, it is now covered 80% erina amasanjalaze ekitaaliwo. Enguudo zikoleddwa, tolabanga oluguudo lukuteeka chorus. Emmwanyi ebbeeyi emmwanyi 25 years ago, emmwanyi bali bateeka wansi, bei temanyiddwa si 13, naye kati ziri ku ssente mmeka? Mutwalo mukasamba. Kati tulinze okulaba obanga bana FDC mu kitundu kino banaawuliriza okusaba kwa Nandala Mafaabi ne balonda Reverend Jackson Magombe okubakiikirira obanga banaasalawo mu ngeri endala. Olunaku olwaleero Nathan Nandala Mafaabi abadde awumuzzaamu okunoonya obululu ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga nga kakuyegewe agenda kumuttukiza olunaku olw'enkya ng'agenda kubeera mu disitulikiti y'e Katakwi ate ne Napark. Gerald Damulira, Agafeyo ku Spark TV eno mu disitulikiti